Ofunye meka? Ofunye second grade aggregate 13. Owulira otya? Owulira bulungi kubanga wali era abantu abatazifuna. Obadde osobola kufuna meka? Nze mbadde nsaba Mukama zonna zanampa zonna. Zona zawadde oyagala Mukama akoyadde. Wawadde oyagala first grade oba second grade oba third grade? Mukama era zampadde zentwana. Kiki ozzaako oluvannyuma lw'okuba nti omaze piece zo? Kyezzaako era katugenda mu second grade. So era nsaba abantu bonna oba olina bursary osobola okugipa oba abalumpalya foundation bebazanye okumpa bursary leero. Okola mpaka we manze nekola PLE bebazanye era mbagala nnyo. Obubaka ki bwe bato banno abali abatudde naawe ebibuuzo? Obubaka bwe mbawa bebaze nnyo Mukama obubawa ezo z'abawadde yadde bye muyise mu bume naye nga ekisooka kyennyini njagala okwebaza. Ekisooka njagala okwebaza management ya Kampala Parents okuviira ddala ku chairman, director ne principal olw'obuwagizi obunene bwe batuteekamu ng'abasomesa okulaba nti tusobola okukolera ddala omulimu omulungi era abaana ne batatuswaza ne bakolera ddala ekyo kyenyini kye twali tubasuubiramu. Fellistar tubadde nayo okumala emyaka guwera ddala ebiri era abadde mwana mulungi nnyo. Tuwulira bulungi nnyo, essanyu lingi nnyo ng'essomero bw'oliraba lyonna. Bantu badduka babukabuka busibusa, enduluzi ziri buli wamu. Agenda kugenda mu sekendi, agenda kusigala Kampala. Bwe tumwetaaga tujja kwogera naye.